Honorable Segonando za tutandikire ku nsonga ya nabadente setese Honorable Sechikubo na soka tubulire nsonga entufu je tuliko mu kugoba bakamisona ndo nayo lokuba tanaba kutuka ndo zakatutandikire ku nsonga yenkungana za mwe ezikukwata ko obutelevu na kulaba nga wetaba ku kibinja ekyagenda ku police sabiti eno okulaba nga mutanya nkolagana bwerina okubeera wakati wa NUP ne police nadala ku nteekateeka gyemulika yokutalaga eggwanga naye ebimu police byategeeza nti byemwakanyako bikyalemereddwa okubiteekesa mu nkola buzibu ki lwaki mwagala nnyo okubeera nga mutekawo embeera ey'okusika omuguwa era nina eddoboozi erya ayogerera police omukulu Fred Enanga ng'ategeeza ng'enkuŋŋaana zino bwe ziyimiriziddwa olw'ebyo ebyabaddewo nti kyavuddeko kubanga ebimu byemwakkaanyaako tebituukiddwa tusooke tutunuulire enkuŋŋaana zino obuzibu bwammwe ne police buvaawa tusooke tutandikire awo sebu oli mutuufu neetaba mu lukiiko bamunsinkano ne police nga tugezaako okutema empenda tusobola tutya okukwatira awamu okufuna okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu ekinyonyi ekisooka enkuŋŋaana n'enteekateeka z'ebyobufuzi nga bwe zirambikiddwa mu ssemateeka w'eggwanga zigende mu maaso ekyokubiri tizigende mu maaso mu mirembe nga tetulwanagana tetuyombagana abamu ku be twagala okununula be bapoliisi bennyini nga tetwagala babeere emiziziko oba omuziziko ogutulemesa okubanunula waaliwo ekiwandiiko poliisi yali yatuwandiikira emabega eyo ng'etugamba etuwa obukwakkulizo ekisooka ng'ewera tuweze kati kyetwatandikirako kweggamba tusooke tugyewo ban kubanga teyeetaagisa ekyokubiri teri mu buyinza bwammwe tewaliwo musemateeka muntu ayinza kugamba nti mpeze temuddamu ekyokubiri netugaba tukkaanye ku buvunaanyizibwa bwa poliisi mu kino okuluŋŋamya entambula okuluŋŋamya enkiiko kugaba obuyinza obugibwa bwa ssemateeka bwakutuluŋŋamya era nga tugamba nti tukolere nnyo okuluŋŋamya okusinga okuwera n'okuyimiriza ekyokubiri nga batugamba bwe tuba ab'okubakkiriza kuba tetwagala tukkiriza naye bwe tuba ab'okukolera awamu nti mulina temususa bantu 200 mulina kubeera mu kye bayita closed door mu kisenge netugamba nakyo kizibu nze ntambula eggwanga lino nga nnoonya buwagizi oba okukyusa gavumenti naye nga ngikyusa n'abantu 200 buli wendaze tekijja kusoboka ti mutuleke tusisinkane abantu mu bungi bwabo bwe tusobodde okusisinkana bwe tunaaba tulina abantu bangi kitegeeza nti ensi etuyaayaanira naye bwe tunaayita abantu bonna ne tufunayo 200 oba 10 oba 5 kitegeeza awo we tukoma n'olwekyo we twamalira ne tugamba nti nedda ti tukkaanyiza tujja kuyita abantu bonna abasobola okujja tufune ekifo nga kigazi era poliisi tetukkaanya nti tujja kukolera wamu nayo okufuna okulonda ebifo ebisaanidde enkuŋŋaana zaffe ojjukira nti olwali luddako lwali lw'emukono twali twategese okuluyita mu paaka y'emukono nga bwe tukola bulijjo era n'abantu abalala bonna bwe bakola poliisi nega katugere ku gurawundi twasesinge tulabe bagenda okuva ne bagamba nedda mwewadde mbadde bulijjo mukolera wano mu paaka tewajja kuba watuufu ne batusindikira ddala mu kibira ne tugamba nti kale nayo katugendeyo kubanga abantu abatwagala bajja kujja era ne bajja e Masaka era ekifo kye twali twasabira ne tufuna nakyo ne bakitusuuza ne bagamba nedda mu nteekateeka eno tujja kukolera walala wadde wali abalala bonna bwe babadde bakolera aba PLU be basembayo okugenda PLU
Okay, yonzo kugere. Yonzo kugere chibi ne chidala. Oba abantu abalala. Mbisha seko na ibintu byinjire haye yugere cyane. Aba Piero ibagenda mu kifo cy'ikimwe mwe bagira ki? Mwe bakubira ntugane kale wadebo bakuba. Nti tetujja kufuka balangira munange. Nitukiriza ibatugamba. Ekirala kitwakanya ko nti bali bagamba tetwetaaga procession oluseregende tubugane niba nimbere benkanya nali babasaka nayo musango nasanga bugambye ngarabo bagenda masaka basi bekuba okuverukaya okuverukaya okutuuka e masaka ng'emmotoka tezitambula nze nimukyala wange abasirikale abasooka batusaasira batugamba kale mugende naye munala basembedde nga mubaviira era bwe twakola netupakinga ku mabbali ne ku mabbali ne batulumbayo nga ne babuna lenzi zombi ne bazitwala naye neeri emabega we basaawa omuddo nga naye batambulirayo so netubagamba naye kati ffe bemugamba nti affe batubagezaako tugoberera oli nga ye yatambula bwati nebagane dda nti waki tupimamu ka distance akatono nti si kutambula okukola procession kuva buwama mugenda Masaka so era ndoza alabye Masaka nti waliwo convoy yaffe weyatuuse ssaabaddeyo nebagamba wano temusukkawo mukwate lino era we bayisa bagenze weewaawo nategedde oluvannyuma nti bakubyeyo ko kutiya gaasi nga bagobereza abantu ate bakubidde ddala naye twebaza Katonda ekyo ne kiggwa twagala okusaasira era ndowooza nti kyekwennyamira okubeera nti waliwo abantu abaafudde poliisi yabadde ngaenkubira ebbanga lyonna wa in touch ogamba tukotole kino tutereeza kino era ebimu ku byebatusabye ne tubikola waliwo abavubuka ababadde basanyuse nnyo nga bali waggulu ku mmotoka waggulu netubagamba nedda muveeyo mufune emmotoka endala temukola bwe mutyo naye akabenje ne kagwawo ng'obubenje obulala nteesa nti poliisi yandibadde tekyamuka kusalirawo mu kukyamuka mu kunyiiga mu kiwuggwe tuddemu tuwuliziganye zejagala nnyo emirembe tuddemu tuwuliziganye tulabe ziyinza kugenda zitya mu maaso zo zigendereddwamu kyenkuŋŋaana ezenkuŋŋaana za byabufuzi za kunoonya buwagizi na kumobilizinga bantu kwewandiisa mu registers zaffe omulimu ogugenda maaso za byabufuzi kunoonya buwagizi kampeni zatandise nedda sigaye tunoonya bululu tunoonya buwagizi abantu bewandiise bajoininge nno political activities tezeetololera ku kampeni oba okutegeeza kampeni z'abantu abeesimbyewo wabula mu kigambo ekyoluzungu nti kampeni tugezaako ku mobilizing abantu eyo kampeni egenda maaso sebo Honorable Captain Francis Babu ensonga eno gw'ojogerako kyenkuŋŋaana zino z'olaba zitandise mpozi nyinake neerabidde nga muganda wange tannajja waliwo n'ekirala kye baali beemulugunyako nti message yemuwa abantu nti emenya amateeka waliwo abantu abajja ne boogera ebigambo ebisasaza tugaya tujja kgenda mu maaso okukubiriza buli muntu ogondera amateeka nti we muba muyina gwe mugambye nti ono kino kyakoze oba kyayogedde kimenya amateeka nti temwetaaga lukusalwa meeting eno okuvunaana omuntu amenye etteeka enkuŋŋaana zino tuzikube mu torch Honorable Captain Francis Babu gwe mundaba ye y'ebintu bano tebakedde tukyabula yebbanga okutuuka 2026 tulinga abamugenda mu enkya ekibuuzo ky'ombuuza kiri kumpisa ekibuuzo ky'ekisembyeyo kibadde kirungi kampeyini zitandise katuyina okwawula kino kye baagala okukola kubanga bw'obanga ogenda kuwandiika bantu buli eriya wandibaddeyo ofiisi yammwe Masaka wandibaddeyo ofiisi mu different places wandibaddeyo ofiisi gurupu yandigenze mu kitundu kinaga nti bane mujje mwewandiise naye bw'otwala gurupu ng'omaze okujuwa ebintu byonna byonna ne bagenda nga baleekaana wakati ono abadde ayogera bali abaabayimiriza egundi webabayimiriza nga bagende Masaka nze waliwo we nali ku round about emu ne bayimiriza emmotoka zonna abakulu bano basooke bayitewo abakulu baliwa abeeno pati yaabwe
nabo ni babirawo ne batu ne batutuza ku round about akati bwe kibanga kyekyo bali ab'empisa embi abagaana abantu okutambula ku luguudo nze ndi ku bibiina byonna kati ebibiina bino birina omutawaana nti abakulu bano bwe bajja ku TV boogera bulungi n'essimbo naye bannaffe bali bwe bakozesa okukola emirimu gyabwe boogera bubi ate ndoza bateekamu ne kalekisa kanene ne bateekamu n'akanaaka n'akokunywa katonotono ne bagenda nga boogera ebigambo ebitali birungi ne bakangakanga n'abantu kakati ssebo tujja kunoonya obuwombeefu omukulu kyayogedde ekyokuwandika si kibi registration simbi naye ate si kunoonya bawagizi olina kubaawo okunoonya bawagizi ekibeera mu campaign n'ogenda mu kifo neweeyogerako naye waliwo ekitiisa bonna abali mu bibiina bino kasooka nga tulonda we tunaatuukira mu 20 mukajja kuba myaka egi etaano abaana abaali tebalinawo kuweza myaka we twalondera nga balina 17 kati abali mu 2023 kati bajja kulonda ennamba y'abatawandiikiddwa yeeyongedde kituufu kakati abakulu bano ekyokuwandiika kiri very important naye ate okukuba lwale lwale yandibadde mu campaign bandibadde bafuna ekifo era nze ono bwagambye nti ate ekifo ky'okutuula awamu abantu ne beewandiisa ekyokubeera awamu abantu bibiri kubanga yo poliisi yali ebaagala babeeremu mu kizimbe katugambe kakati ekyo bonna sogera patem bempulidde batambula bano abatambula baagala kukomyawo kiri ekya campaign ekinaabeerawo ngaebulayo nova mwaka gumu waliwo mu mateeka waliwo time gye bakuwa agala twawule tuleme kwogera nga tukisiigako kazigo kino kye bakola kati abasinga campaign tubeere bamazima ate tuleme kulimba kubanga n'abantu we basindika naye empisa zaffe mu byobufuzi zitwonoonedde n'ebibiina ebibiina tebirina mutawaana ababibeeramu be babyonoona tuli fena so teri kibi ekibiina kiwandiikibwa kibeera ne bammembers ekibiina kirina ebintu bibiri ekisooka balina okutuwa puroguraamu yaabwe kye bagenda okukola nga bayingidde mu buyinza ekyokubiri balina otunoonyeza abakulembeze abalungi ne batuwa nga tugenda okulonda ne tuba tuna tuka nti andi bano omukulembeze muki mulungi ekyokusatu balina okuteekawo enkolagana na buli muntu ey'obuntu bulamu omukulu ono kyabadde agamba kubeera twagala mirembe naye bw'oleeta abantu bano nende ku social media bw'oba obiraba bye bawandiika ekintu ekyo mu lungereza bakiyita satire abantu abavuma nga balinga nga abasaaga naye mu kuvuma okwo ne basiiga abantu ebintu ebibi satire bakikozesa mu America bapangisa abantu ne bavuma abantu ne balimbirira abantu ne baboogerako ebintu ebyambyone akati eyo satire balina okugirekeraawo eri ku social media ate baba bagenda eyo babiwandiika ate beboogera bingi nnyo kakati n'osanga omuntu waliwo gwe nalabye aba babadde luddawa nga bamufulumya nti avumye mukama waabwe tyabadde ku TV kakati omuntu ng'oyo si kumusindika musaba mpona nomba nti wabirinda kakati bwe muddamu ebyo ne balinawo bakola kyekimu so nezifuuka empalana ezitatuyamba njagala ekibiina kiveeyo kitubuulire puroguraamu yaakyo kiwandiike abantu baakyo tewali mutawaana batuwa abakulembeze abalungi kati ono siguna batuwa omukulembeze mulungi tetulina mutawaana naye kakati naye ate ne batuleeterayo abalala bavaawo mpitewo kakati ekyo tujja ku tunatuuka mu 26 tujja babuulira ani mulungi ani atali ekintu ekikulu nti singa babeera n'abantu abalungi ebyo ebintu tebyandibaddewo naye ebyo ebintu bireetebwa kuvuganya gye bayita competition mu kunoonya akalulu bwe bituukaawo abantu balina ebintu ebibavaamu mu lungereza babita trait omu avuma omu atiisatiisa omulala akozesa ssente omulala agenda mu basawo abaganda omulala agenda mu kereziya byonna byonna babikola
abalaba bawo mu kino muvume nze waliwo yanvuma wano nga ndi mu election many years ago enga nti ndi mwana wa malaya byonna nabiwulira naye nze kyenasalawo sivuma muntu gwenesimba naye tewamukuba namusinga mwekimuamukubanamusinga mu election so kumukuba kakati nno kyembadde njagala okugamba nti saagala bwemba nesimbye unono mwana simwogera nako nze njogera byange ono naye ayogera biki bibye abantu basalewo ekintu ekyo kyali mu candidates meeting zaffe za ca batuteekanga wamu fenna netwogera waliwo abamu abagezaako okuvuma nga tuli mu candidates meeting ze bonna bonna baagwa kakati nga kyengezaako okugamba n'ebyo ebyokuvuma ate tebiyamba singa ngono bwagambye twagala mirembe kakati honorable Ssegona mu bigambo bya Captain Babu nzigyemu ensonga y'okuba nti enseregende zino tezeetaagisa mubeera nga abali mu kusiiga ekifaananyi kiri ekyokulaga nti ndowooza mulaba enkuyanja n'enkuyanja gye tulina lwaki enseregende zino muzikola Captain Babu ayogedde bulungi ndowooza ekigambo akiwunzikidde mu mpisa era nzikiriziganya naye oluseregende si kizibu obungi bw'abantu si kizibu ekintu ekisinga okubeera ekizibu bwe busiwufu bw'empisa era nze ndowooza nti ebimu ku bye tulina okukkiriza okukolako kikyokuzza empisa mu bantu baffe njagala okkirize tulina ekibiina ekisinga ennamba y'abaana abato abaana bano abali azaamaanyiziddwa mu nsi yaabwe olina okutunuulira bubonero naye tunuulira ekirwadde kyojjanjaba abaana bano be baana ono yaliko minisita wa education be baana bemummye ebyenjigiriza be baana bemummye abatunze ebibanja ne basoma be baana bemummye emirimu bwakula atandikira mu garaji ya Katamba naye ne Katamba ekimuweseza garaji eyo omwana ono asule mwamu emitwalo etaano kuba sikuba temotoka agizizza wabweru yayavuwala emotoka n'agitunda oba naaba nga takyasobola kugula mmotoka abaana bano bemumye obudde mwabazadde omanyi twatandikanga nga ffe baana kati ffe bazadde ebintu bingi nnyo bye tuteekwa okukola mu nkuza y'abaana baffe mu ndabirira y'abaana baffe mu ngeri gye tubayisaamu ffe abali mu gavumenti abakuze kati nali Makerere nga Captain Babu minister wa education kakati nzuuno wano ndi member wa parliament singa si gavumenti mbi oba oliawo nsobola n'okuba prime minister n'olwekyo nzikiriza nti ekintu ekikulu kye twetaaga okutunulira n'okukolako empisa ekyo nkikkiriza naye nga bwe tuteeka empisa mu bantu ereke kubeera nsonga ey'okunyigiriza eddembe ly'obuntu tubikolere wamu era nzirayo okuwulira abaana baffe nti ebintu tubikwate mu ngeri ya bugunjufu obujjadda buno bukuyisa ku malaalo ga nnyoko ng'oko muntu oluwa bwe nali omulenzi omuto Captain Babu ono ng'akyali mu campaigns ate kya buntu bw'ojja okuleera ebintu otandika okubiraba mu ngeri ey'enjawulo ebigambo engeri gye nabyogeranga emyaka 12 egiyise yanjawulo ku yaleero 1993 93 nga bano bali bagenda mu CA kati bw'okwata Captain Babu n'omutoolako emyaka egyo egizze giyitawo n'oddayo ku Babu w'akalulu ka CA 93 osobola okufuna Captain Babu omulala n'ogaana yiyeye akalulu ka kennasinga okumanyako keka Captain Babu n'eryasuukwago mu Kampala era Babu eyeetaba mu kalulu ako si y'ono lwaki bwe tujja tukula perspectives zikyuka endaba y'ebintu bannonda okuba minisita emmengo nga nina emyaka 27 era nayogeranga bagamba nti n'ennyingi ne zikunkumuka oba baabanga baziteresewo ezo zikunkumuka
ndaba amanyi ge nayogezanga gakendedde gakyuse n'olwekyo abaana bano bwoba balamula balamule nga n'ekyo ki okirowoozezzaako ekyo kyamanyi eyinza okubeera nga yensonga lwaki tonabana kubaako nkuŋŋaana zonna zolabikiramu emikono tewakulaba Masaka tewalabise abakulu mu kibiina bamanyi puroguramu zendiko ne ze bampa nebye bampa okukola deploying authority obukulembeze bw'ekibiina bamanyi naye ne style za njawulo tekitegeeza nti ababadde ku lukuŋŋaana e Masaka bonna bansinga obukulu bansinga obuto abamu bansinga obukulu naye waliwo deployment gwe tukolere kino gwe kola kiri n'olwekyo mutugumiikirize bwe tuba nga tuli deployed gye tuli naye ago si ge maanyi gentegeeza omusaayi gw'oyogeza emyaka gyo giyina influence ku bigambo by'oyogera n'engeri gy'obyogeramu n'ebyo ebikwetoolodde kyovudde owulira nga mbuuza Captain Babu nti oli eyamuyita mwana wa malaya teyamukuba fe abataali mu meeting eyo batugamba nti yamusamba tibasambagana mu maaso ga president kyenvudde mubuuza mmanye oba nga kituufu kyembadde mbuuliza kubaga yakuyita omwana wa malaya of course regrettable bali basajja ajja kutunyumiza ku mboozi mu kutegeera kwaffe okw'emyaka egyo mu myaka gye twalimu nga tugaba basajja bakulu nabo balwanira batya mu maaso ga president abantu ne bakitugamba kyekiri kyayogeddeko nti ojja kusanga nga omuntu omu mu sitayiri ye mulimu okuwaayiriza omulala nga mu sitayiri ye mulimu okuvuma tebitandise ku mulembe guno oyo gwe yali avuganya naye bali mu kibiina kimu kubanga mu kiseera ekyo kibiina kyali kitya yali wa DP anti DP yali ku suspension mwenna mwali ba NRM tewaaliwo kibiina kiwandiise kyebayita DP mu kiseera ekyo tewaaliwo kibiina kiwandiise kyebayita NRM naye nga bagaba bonna baali ba mugendo abo bombi baali ba myaka gye gimu yali mukulu ku gwe yali akusinga n'obukulu kati olaba obanga akusinga obukulu mu kiseera ekyo yayogera ekyo kyetugamba nti ekyo kyetaali tekijja ku mmeeza tekiwoomya mmere ate bano abaana abato boyogerako eyereke kubeera license ey'abavubuka abaffe okuvuma abalala ng'okugamba omuntu nja muwangulira mu kumuvuma mu kumuwaayiriza n'okumutyoboola abakulu ffe naffe twewale okukola ebyo ebitutyoboza tusobola okubeera mu nsi eno ne mu mirembe ffenna tugyamu owulidde so ebyonzikiziganya nabyo naye kyesiwagira kyekyokulowooza nti ekiseera si kya kampeyini tewaliiwo tteeka lirambika kampeyini tyetandika mu bbanga bwe riti infact etteeka lyabadde ayogerako ndowooza ba section ey'omukaaga twagikozesaako ku kalulu ka Maama Mbabazi ow'ekitiibwa likkiriza consultation presidential actually section y'omukaaga presidential elections act ngaekkiriza nti osobola okukola consultation naye teyateekawo obudde nti ogikola mu bbanga bwe riti ebyobufuzi bye bingi era bisobola n'okukolebwa 24/7 kyetwetaaga kwe kubikola mu ngeri y'empisa kanjogere ku wali wagambye bwe baabayimiriza nga nange era bwe banyimiriza ng'omuntu anyimirizisa ali supposed okunsinkana ankubire salute kubanga ali subordinate to civil authority nyini ninyimirira mpisa ng'abavubuka abanyimiriza aba ba PLE abakubaka emotoka yange empi be baana ndowooza ngambe benkulembera ndi omukulembeze wamwe ali ku luguudo muli mukuba kuba emotoka yempi okutuusa omuli agaa oyo mbaka wa parliament katonda yeebazibwe olwekyo nti oyo yajjukira nini bwe siba mubaka wa parliament tolina ddembe lijja n'okuba emotoka yange empi bali aba abayimiriza nakyo kiri regrettable kyenyinza okugamba nti bwe wabaawo political activity wabeerawo some minimum inconvenience gye tulowooza nti tulina ogikkiriza so si ezo zokka osanga aba blood bank osanga abaana b'amasomero nga batambula balina bandi ku luguudo kati tubadde tulina ab'e Namugongo eggulo nabadde nakedde okuva awaka nzijja okukola kati bwenabadde mpita nva Kaleerwe nva ku bypass nzire Kaleerwe nsobole okutunula emulago oli yazze buzina akuba emotoka yange oliwe pa nankola bwaki
Tawadendo uzo hewa na babibu mkampala. Then ukutunula kusaidi endala. Ninda bwa Red Cross ya zena mpisa. Na anteke moto kamaso. Nitu imidira. Haba gende na mugongo. Niba itawe langa batuwa ubi langa. Tuliba sanyifu. Ngabu agami ya tukugabatuwe sechitibwa. Chichimuku bituwe tuagala. Chichi entegeza. Mukoze sorugudo. Bwaba waba anji abalu koze samu chisera choruliko. Wabera uku kutata aganyizibu waho. Ukaru ubiliru wamu. Olumu ndaba mwami sebe ni abaa ventebe. Ni batu sanga kurugudo ulo. Ni batu siba yes is the fountain of honor. Nachi. Buli lwe tubeera tukaluubiriziddwa mu kurugudo. Olwaba lala abalukoze seza. Ngabalungamiziddwa kyenjagala okukwatiriza kyetutalina kwerabira. Njagala nnyo poliisi ebalungamye. Ensonga gyayogeddeko yavaayo mu meeting gye twalimu. Ne tubagamba nti nammwe mukola ensobi tubawandiikidde. Eteeka kye litugambye. Ebbaluwa ne tugibawa. Tubagamba tugenda kutambula bwe tuti. Tye. Mune mtu abandoning ne mtali nyayo. Tuteeka kuteeka wente embeera. Erina kisobozesa abantu okutambula ku luguudo. Nga abantu batomereganye tebakoze bwe bati. Ekyo nakyo ntukikkaanyaako. Nti abavubuka abaffe bano nabo abambala ebyambalo bya poliisi. Nti abamu AIGP ebirala ebikyamuukiriza. Nti ennyota ezo katuzibaggyeko. Ekyo twakikkaanyaako. Ndiye nyota tuzibajeko. Mungeri yo scaling down. Muzibajeko mutia. Ubaga manedi dati. Mulikira ukweita. Chemutali. Avuka wa mabambali vyambali vifana. Avuka wa ulia nagenda. Na natungise chambalo. Ni yetu machimu. Chotuwa chikanya kwa nini tugamba. Temutu jisamu overall za fe. Temutu jisamu colors za fe. Ntie. Wabula. Echo muntu ugama atikatize AIGP. Of course muntu ila kulaba atituli AIGP. Muntu akulaba atituli senior commissioner of police. Nene ovloze mwasikaza nazo umukuru umu ya ziteka kechi gambe chinene. Abedi wanika ziteka kechi gambe chinene. Mugina siga zaachi. Sensation is part of discussion and expression. Umuntu waizu kugirechi. Tunga chini sensational. Nize bichiba techivumie. Bichiba techivode. Teaching site in the violence against you, Katamba. I have no problem with you. I mean, about it is figurative speech. The sijilina kumtawana. No. Okay. Captain Babu, enkolagana ya police ne bannabyabufuzi bano. Lwaki buli banga, bwa opposition, babeera mu kusika mugwa. Tukitwale nti tebaagala kuwuliriza kibira kibagambiddwa. Omanyi waliwo abantu abeeteeka mu kulevo gye bataliiko. Twagala kununula police. Polisi ojinunuro. Kakati nga tunabana kutuuka ekyo kigambo kyokka kyokka kinyinza wa polisi. Oli omusajja polisi mulina etteeka eriteekawo polisi mu ggwanga, balina gye babasomeseza, balina ennamba. Abapoliisi be tulina mu nnaku zino bali 243,400. Tuli ffenna ssebo. Abapoliisi balina different departments. Baina department za traffic, baina department ya riot, baina department ya VIP, baina department si nyingi. Ata abamu basoma ne bano mu university. Olide, Uganda yonna we twogerera. Mu myaka girifu etwaliwo yalina abantu, weno yenare mwejja nga bana milioni 12, tuli milioni 48. Abantu beyongedde. Bogabizamba polisi betulina, osanga polisi omu. Alabili abantu lukumi. Ichiri kumpi. Chigumu. Haweleza. Haweleza. Chimantu chikumi alabili ya. Katibu vao. Aba polisi wano. Naboba antunga fefti. Banda Uganda. Evi zivu ya fe. Evili monsi ya fe. Naboba kwa atako. Engeri jibaba alabili ya. Engeri jibaba alabili ya. Engeri jibaba tujabitu nuramu. Kakati ozene chigambo chokusoma. Polisi ya fe, abantu abali abasinga basoma, ne ba ordinary gundi, bakoma mu kibiina kya waggulu. Ate baba training amasindi na wana mu bifo ebitali bimu. Omupoliisi bamuwa order, alina engeri gy'atambula n'amateeka ge, era okumunyooma tekiba kirungi nnyo. Waliwo abantu abanyooma poliisi, nja kuwa na example. Waliwo omwana ku Kampala City Council headquarters awamuwala. Yakwata polisi ebitoji ku state ne tumireba ne ku TV. Kakati okusosonkereza polisi okutuuka okumukwata ebitoji
obo kumuwanda mu maso obo kumuvuma obo kumulungereza bakita bidutu okumusiga muteka wansi nacho si kirungi twagatwa bimpisa zaffe nga tukolagana ne police tubayisa tutya n'omusajja akuma ku lujjigulo ika omuyisa otya kakati nno ezo zempisa zaffe zinabadde ngamba ati bano bajja kugamba nti batambula butambuzi polisi ne bagamba nti temuyita yomuddeeno ne bajjawo okusika omugo kukakanagati ya gasi naye nga bitandikidde wa kakati mwa media namwe muli babi mutwa wano ng'ekintu kitabuse temutwa gye kitandikidde bwemba mukuba ebifaananyi nga mugenda gye kitandikidde mutwa gano nga abantu batandise okusikangana eki ebitogi ekyo nakyo kiri awo netwogera ensonga ebaviiriddeko nti poliisi abadde yagaba bayite wano si kyemwogera mwogera bano bye babagambye temuli bamazima sigamba nti poliisi tesobya tutonkwata bubi oluusi nabo basobya naye nenengeri gye babasosonkereza nayo si nnungi niwano ku tivi noyogera nabo n'obanyoomanyooma abavubuka abo abamu abali mu poliisi balooya abamu ba doctor abamu balina masters degrees kakati poliisi yaffe yes nzikiriza nti waliwo basobya era waliwo amateeka agabakwata era nabo basobola okutwalibwa mu kkooti nabo basobola okusibibwa era nabo balina okweyisa mu ngeri ennungi kakati nga kimaze okuggwa ekyo waliwo kino ekyokugamba nti abavubuka bangi nnyo gavumenti nedda ssebo nze bwe nali mu ministry government eno yatandika UPE netandika oluvannyuma netandika ne secondary school abaana abayingira mu ssomero nga UPE etandise baabazaamu emirundi esatu nekituuka nga mu ssomero tulinaamu na we batuula nga mu kifo ky'abaana 40 ng'otuuzaamu baana 12 13 UPE egenze erongoka mu bifo ebimu yetekola bulungi naye nga gavumenti erina kyeyateekawo okuva mu kajubizi report kati bwe tubanga twogera amazima mwemu kuddawo kusiiga kazigo nti waliwo ebyonoonesa ennyo universities mu Uganda zeeyongedde nze bwe nali mu university nga gavumenti eziri enkade zaali tezikkiriza gavumenti z'amadiini university z'amadiini era university esooka Matters University n'endege ne Christian University zaakolebwa mu ngeri ennungi bayita mitendera emirungi ne baziteekawo era kati we twogerera university zeeyongedde eya gavumenti eri embalala eya gavumenti eggulu ndoza ne solti waliyo ne West Nile waliyo zonna za gavumenti ate waliwo neza private waliwo nezaamadiini akati ebintu bino byonna byonna bwe bwa weebiri noogamba nti yes waliwo ekikoleddwa kkiriza nti waliwo ekikoleddwa akati n'oyokojja ku mirimu emirimu mu nsi eno egiriwo mitono nnyo ku bantu abafuluma mu masomero ekyo kimu ekyokubiri owandibadde emirimu egy'amaanyi ennyo mu byobulimi gavumenti etaddeyo gwa naggamba kubanga waliwo omulimu awo bw'ovaawo technical gundi zino technical schools zino ezikola abantu ngono babatagaa abakola emmotoka abakola amasanyalaze abakola abalanda abagundi bakapata ababazi abo bonna bonna abantu baffe abasiga tebaagala abaana basome ebintu ebyo buli muntu baagala agende mu university university yes nungi nnyo nandyagadde buli muntu agendeyo naye agendeyo nga talanta yeye mutwalayo kakati mukwano gwange abaana tulina waliwo ekyamaanyi nnyo abantu kyebatebasindika technology bwe twali mu ministry twasaba tutandike ekintu kyebayita Uganda Institute of Technology ng'efaanana ng'eyeindia Indian Institute of Technology esomesa abantu okukozesa emikono gyabwe owulidde ssebo era ne tugendayo nga twagala Uganda Polytechnic yali ekyambogo efuuke Uganda Institute of Technology kubanga yeesomesa okuviira ddala wano wansi gwe bayita artisan okutuukira ddala kubali abagenda ku mwezi era kyova olaba nga abayindi bafuuse very proficient mugundi mu computer balina gye bayita silicon gundi ebuyindi abayindi kati bwe bakulira kampuni za teko zonna mu America bavudde mu universities ezo kakati
ebi tubidi na byonna bwebatu ala manpower survey mu 2016 oli mukumenya we kya segone kyo kugamba abavubuka wali mu bibina byonna tebali mu kibina kimu ebibina byonna bina abavubuka tebakulimba ate abavubuka bategeera ebintu bino tembazanyirako bonna kyebagala bakimanyi era bagoberera ebizibu byonna byemukoze bajja bibabuulira nga mutuuse okunoonya akalulu kakati nga tunaba kutuuka awo mbadde njankugambye nti ebintu bino byonna bina byaffe ffenna si kibiina Uganda yonna erina ekizibu ekyo kuba mu paalamenti ffenna gyetuli ate ze kiri mu paalamenti kyobulabanga kijize kinyiiza twali tukola constitution twagamba bakole presidential gundi system njagala tumalirize kakati program presidential system yali yakuleeta president tumulonde butereevu bamemba ba paalamenti balonde butereevu naye baminisita bave wabweru wa paalamenti netuteekawo nti bali babeere majority bali babeere minority ffe twakijja mu majority netugamba nti bano bali mu gavumenti bano bali mu opposition singa bali majority and minority bonna bandi badde bamemba baki ba paalamenti nga boogerera Uganda si kuwakanya kino ekigambo opposition kibateekamu n'amaanyi nzize kuwakanya next week ogenda kuvaawo ebyo tebikola kakati kammalirize ne kino manpower survey yatulagira ddala nti nga tetututte bintu byetulina mu ggwanga n'obugagga netubuteekamu emirimu ng'okulima ng'okulunda ng'okuvuba n'ebintu ebiri mu ttaka byetulina okuteekayo abantu emirimu gyetulina wano n'ezo private investment zibagamba zibagenda tegijja kumala honorable segona tumalirize ku nsonga nemugenda kukola mutya polisi ekungana yazimiriza ekyokukola kyangu muganda wange ategeze isulo tutunula polisi ya tujja ginunula saagala ekyalowooza nti nno kinnafuya okugamba nti polisi yetaaga okununula yetaaga okununula eggwanga ebintu binyi ebyetaaga okununula ate nkoze bulungi gyawunzikidde ndowooza alaze obunafu bwa gavumenti ye yaffe please get it correct yaffe oli mu Uganda gavumenti ye nange bwogintaddeko njetise nti bwe twogera abaana be mummye emirimu wuliriza nakuwuliriza nga bwe nagambye nze lwaki mpuliriza kuba nsajja kudde nti emirimu mugibamye mutya tonnamba kumanya it's the right statement wano waawunzikidde nti ffe bwe tugenda mu kkanisa twenenya okuleka ebitugwanidde okukolaokulema okukola ebitugwanidde okukola netukola ebitatugwanidde ekkola nti bw'oba olina gavumenti etasobola kulongoosa agriculture which would improve the job market by up to 40% oba oli azaamaanyiza ensi nali e Nairobi enaku Mombasa enaku ezo to supervising entity ya gavumenti emu mu bizimbe byaffe ebiri e Mombasa nensanga stacks and packs of fertilizers eziriyo organic nga gavumenti ye Kenya esubsidizinga nga akasawo ka kira ataano ak'ekigimusa ffe wano ketugula emitwalo 19 eri bagamba nti kali ku 15 ejja wano nga government subsidy tenaba kugattibwako bwe bagattako government subsidy kali mu 11 olaba awali missing link twali mu paalamenti ennaku ezo minisita ennaku zino bamutuma minisita w'embizzi minisita wa agriculture kuba lwe yagamba nti kyemwayagaliza embizzi kibuyaga asudde minisita wa agriculture najja n'atusaba sente subhanallah ani yakola embizzi awulidde minisita wa agriculture najja n'atusaba sente ez'okugula vaccines ng'abalaalo ndi omu ku balunzi ng'abalunzi
obafa balalo tugamba nti government okutu importing ira vaccines egenda tuze mabega mu licensing company XYZ zirete dagala abasobola okugula eddagala tuligule nti yes etufu abatasobola balinde erya mu erya government naye nga abalala bakugamba njagala okutegeeza nagende gundi nyankole yokuziika ennaku ezo muliraanwa wange yafiirwa maama we ng'abalaalo bayomba ng'era bagamba bw'oteekawo akalulu olwaleero tetujja kamwa ebunyankole ani ego bateekawo Museveni nabaga tetusobola kamwa nga bagamba lwaki tetukyatunda mata tetutunda nte zaffe olw'obulwadde buli naye nga bagamba nti olumu n'obulwadde bubeera politiko balina bannabyabufuzi babiri baminisita mu gavumenti bebaalumiriza kati omu yafa ne bagamba nti batondawo obulwadde buno ne bajja ne batugulako ente zaffe ku sente entono ne bagenda bo ne bazitunda ku bbeeyi enene kuba bo bokka be bajja okukkirizibwa okufulumya ente ke ezaabwe bo gye ziyita waliyo kalusu gye baziguze waliyo kalusu ndezaako kukulaga gavumenti engeri gyekotogeddemu ebyobulimi n'obulunzi ebyandibadde byemployinga abaana bano njagala kutwala ku byenjigiriza gyantutte nga minisita wa education bulijjo tunoonya abantu abatutonderawo UPE etali ku mutindo mukutte nkukutte tosobola kaakati ndoza akonto de sobola mukwata kubaga awulira sira weza gara ku muntu eyagikolera ddala obulungi kakati gwe nonya naye kati eyagivuruga mukutte kyengeza ko kulaga nga muteeka wu UPE eri mutondayo kanyalu eru gye musomeseza abaana babalangira ku sente za government yewa ekanyalu eru ebunyankole ebe sibimanyi uliriza nza bimanyi zebe kugamba gwa tamanyi uliriza ulide a primary school a secondary school gye muteeka abo ababalangira era gavumenti nga be basasulira emitwalo kinaana ng'owuwo kakatamba bamusasulira 13 tamu owulidde notakoma ku ekyo ng'oli mu kuteekawo UPE okugala teacher training colleges yes ezandibadde zigira ki zitraining abasomesa ng'e Makerere ogamba nti aa osaza njagala omuntu atambula agendeko e Makerere olwaleero nabadde ayogera betwasoma nabo okuva e Makerere kituufu abadde talimba njagala otuke mu halls of residence njagala olabe the mess the rot in there nkulage engeri kijyottamu ensi management owulidde n'otakoma ku ekyo kati tebakyabawa mmere abaana ba yunivasite balya mu katanga abantu bakola obulimu old jobs basobole okusurvivinga okusobola okugula emmere mu katanga ne mu 10-10 gye baliira bwe bamala okufuluma nkugambye emirimu ne baginoonya ku street nga tebagiraba osanga omwana owa degree gwewandibadde otwala n'afuna practical skill ng'avuga boda boda ensi okufa tebabika nti omutima gwabise ogwo gwe mutima gw'ensi ekyo kyekibumba kyensi bwetyo bwe gwawo naye tuddeyo kukiri mukulu wa ekyaganye njagala okukkiriziganya naye nti oba okola byabufuzi oba oli ku mulimu gy'ogufunye gy'okolera okutambula mu nsi weetaaga empisa obusiwufu bw'empisa butandikira ku bazadde mmwe babbabu ffe balubega n'ebyo byonna gye tutambulira bwe tusiiwuuka empisa ne tukola ebitali bya mpisa ne tubba ssente z'eddagala mu malwaliro ne tubba ez'ebyenjigiriza omusajja n'omusanga nga yeetisse olubuto lwe lugezi kumbe lulimu oluguudo lw'abannansi ebyo byonna bya busiwufu bwa mpisa kale katugendeko mu kuwummula kwa tukyagenda maaso na program yaffe ebigambo tebitatugendako mawo twongere okutanya ku miramwa giri emirala gye nabadde nkutegeeza ku bimu ku ebyo bye tugenda okwogerako
Kale mkulikeyo nyo mkumulako okotu chagenda maso ne program ya fe ebigambo tebita. Tugenze kumulamu wa fe ogo kubiri nga sabiti eno ministry ya government ya Amerika yavudeko nebelako abakungu ba government batano byatadeko envumbo. Twagala kumanya envumbo zino kubakungu ba government zitegezachi. Mubatele duwako envumbo kuliko speaker parliament Anita Among sako ni yalio mdumizu wa majega UPDF Lieutenant General Peter Elweru sako na bali kuba minister Bakaramoja Marigold Kitutu sako ne minister Amos Lugolobyo no yali ono wabyansimbi sako ne Agnes Nandutu kale beba kungu ba government aba bateledwa ke mvumo nenge mvumo zino zeyongerayo ne kubenganda zaabwe aba batukirira abatali kuyongera kunnyonnyola nyo byabaddewo twagala kumanya envumbo zine zitandise okuteekebwa ku bakungu ba government lino kati lye gwange lyoko biri mu space ndoza ya mwezi gumu tetejinawe kuwera miezi ebiri nga bungereze evudeyo neteeka envumbo ku speaker parliament Anita Among ne baministeri abali abakaramuja ng'ensonga era yeekuusa ku buli bwanguzi ndoza tugambe n'okukozesa obubi oba ofiisi bwe tuba tukiwunzika njaga kutandika nawe honorable Seguna parliament gy'olimu agikubiriza ateredwako envumbo tubira tuli mugwanga kikache eliyo sebu Wede ya gana kugamenti gwanga lya kikache kyangabi Obatudirante Obatudirante Ewe wanyi waliwa wedirante Obama mutuba gwa Museveni ekisozi Nze banga ni dirambarasi Ewe Chukulo osaba kabaka nayo najitongoza tandikire ku nsonga ekisoka kya mukisa mubi era tutwiriza kubeera awo netwenyumiriza uyu batadeka envumbo speaker of parliament anitanga omuntu ngaabalala ne speaker of parliament yabeera speaker of parliament ya Uganda oyinza okuba omwagala oba tomwagala oyinza okuba akusanyusa oba takusanyusa kansooke ne declaration speaker Anita Among muyizi wange namusomesa university era mwita muwala wange naye mpita kitaawe bwe nalinga ntandika obulamu obw'okusomesa nali mulenzi muto ndowooza n'okusingako gwe bwoli kati abaana abawala banda bangangawo emyaka gyabwe ngeri ennyangu ey'okuteekawo gap kwali kubakakasa nti ndi kitaawe empisa tuziraba Tindi kitabwe no we. Ndi bali nzo yogera bawala buka. Eh na bali nzo. Nabo ndi kitabwe. Kakati manyi nali sina wasa. Kakati. Ate mukuwasa kwa fokte kutegerekeka. Uwasa mukazi. Eh. So eyo yembudde ne mwala wango yo. Ni kibi nyuma tu. Nange nalina omwana omukuba nga yerwala bwatyo. Kati akola mu serote mu Airtel. Kakati. Speaker Anita Among oba omuntu yenna abazungu okuteeka ke envumbo kitegeeza ki bwe bakusibidde ekikookolo nti gwe ng'omuntu toli desirable tolinya ku ttaka lyaffe tolya ku mmere yaffe tonywa ku mazzi gaffe tosa ku mpewo yaffe todanga ewaffe mu bufunze oba omuntu tujja kujja nga kigezi kakati bo ekyo kyekisookerwako kyolina okutegeera it is a political prerogative era amawanga mu international law waliwo kye bayita declaring somebody persona non grata nti omubiri gwe tetugwetaagako ku ttaka lyaffe speaker Anita Among yasangibwa ayina passports zaabwe I mean visa zaabwe kirizibwa ogende UK ne bagamba tuji withdrawings kubanga nakyo kiri mu buyinza bwabwe yokuwa miaka itano oba passport omwavu bwerina tokirizibwa kulinnya mu Amerika nebifaanana bwe bityo obwo inaye ebibyo tubiwambye naye bateekwa okubawa ensonga wabula ne baba tebawadde ensonga ne bagaggwe tukumye tetukwetaaga ne baba tebawadde ensonga ekiriwo nti bwe bawa ensonga eteekwa okuba entuufu under international law substantive justice nze mbamma Anita Among visa yabwe bwe ne bamusaka envumbo nga bamulanga kulyanguzi nga bagamba no garanti sente ze yabba yazibba Uganda mba nkiwagira kyenjagala
nange ntera bwino ku meza nti ddala omukazi ono gwola basente yaziba bako mutandikeko ino kubanga bo balina eriiso ly'empungu eagle's eye erirengera esente bwe zigenda kuwaya ne ziyingira ewaabwe baziraba ne baganiyo omukazi ono ti omusaala afuna miliyoni abiri naye buli mwezi tulaba awayeringa miliyoni kyenda era eno agula bino nabiri nabiri tebijja mu musaala gwe kati nze ne bambagulizaako nange nenfuna wenjira ki wentandikira bwe baba tebakoze ekyo baba batulyaza amaanyiza bwe batugamba nti ayina ennyumba e London ye n'agamba sigirina era ebyavaayo ne bigamba IGG n'awandiika n'agamba ennyumba ye London mu bintu bye yatwanjulira terimu teyajanja era naye n'agamba kituufu saajanja kubanga sigigiraki sigirina bateeke bwino kuki ku meeza abazungu tebannatuteera bwino kuki ku meeza ninze bwino oyo olw'ensonga nti ne bwabanga ennyumba eyali mu busobozi bwe okugula banga speaker wa parliament okubeera n'ennyumba e London kirimu ki zokubanga ennyumba egula miliyoni nga bina ebyawano nga abirina nga atabibye kakati naye waliwo baawo omusango ogw'okuba nti yagirina wadde ya mitwalo abiri egya Uganda nga teyajanjula ogwo omusango kyekimu ku byaleetera Honorable John Ken Lukyamuzi ebizibu okumugaana okwesimbawo kati awo nze baba bampadde wentandikira omubuuza nnyabo lwaki tewadiclaringa nnyumba eno YGG ekyokubiri bampe charge sheet ya sente za bie nange nfune wenjira ki wentandikira ebibaba tobikoze baba tulyaza amanyiza ekyokubiri baba batukoze bubi bwe bibanga si bituufu nti n'oddira omukulembeze n'omuteekako a wild allegation ey'obubbi ng'ate bwino tomutuwadde oba tomulina waliwo procedural justice kati abantu nga mwannyinaze Mary Goret Kitutu ebugiswa eyo ava mu kika kye bayita ab'omululu bw'okikyusa okukizza mu Luganda oyinza okugamba omukazi wa mululu omusango gwalina mu kkooti gugamba nti yabba amabaati ga bakalakyuna n'agakozesa ebibye nga minisita wa bakalamoja era nti n'omumyuka we bwegutyo bwegulye ne muganda waffe Amos Lugoloobi ye ataali minisita wa kalamoja nti naye yagagabanako omusango ogwo guli mu kkooti nze ndowooza procedural justice yandigambye nti aha katubalinde tulabe kkooti ewunzikidde wa kirinamu okwekanga nti kati omulamuzi nga naye akyayagala visa ya America ate singa anaabata n'agamba tegubasinze tebagabba oluusi obugumiikiriza bwetaagisa nze ndowooza nti bayinza n'okuba nga babadde collateral damage nga si be babadde banoonyezebwa nga babadde banoonya ono eyayisa etteeka ery'ebisiyaga etteeka ly'ebisiyaga ffenna twaliyisa era tuli basanyufu okuba nti ekyo twakikola omuntu ayinza okuba omubi oba omubbi n'alyekwekamu n'agamba banjigganya lwakuba nalwanyisa ebisiyaga ate bo babyagala nnyo ngaate kituufu yatubba kati okugyawo olujeejeemu olwo ne defense eyo nti era bwino kuki ku meeza bw'ogenda ku muganda wange Peter Erweru kye yakola e Kasese ffenna kyatuwaawaaza amatu it was a massacre ekintu kye baali basobola okukola a different way omusinga yennyini gwe bagamba nti yeyali akulembeddemu bakirumira mutima ye nga baamufulumya mu ngeri ey'obugunjufu okutuusa lwe bamusiba naye ne weetooloola olubiri olulimu abantu b'omanyi nti tebalina mundu n'olwokya n'oluyiwako omuliro n'oyokyeramu abantu njawulo ki obujoba olina ku kibwetere oba oli awo kijja kuwa n'omwaganya abazungu okubaako we bayitira
Na yechi buzo echo mkuta abantu weka sese, Peter Elweru ya chilimu yeka, where is the command responsibility? Kwanga Peter Elweru yali commander land forces. Ate commander in chief, eyamu ngele nyota, eyamu promoting uruvanyuma lwecho, ngate bamu sanction inze. Abala labona, abayo cha abantu emukula, ngate bali sanctioned. Abata abantu mu Operation North, ngate bali sanctioned. Tubadde tubonabona wano kudembe ly'obuntu abaana ababuzibwawo abattiddwa nga kitongole kya ISO kye kiri ku mbumyo. Where is kaka bagenda in this? Atono munne yali mu CMI yani kandiho. Oyo bamuteka America yamutekako dde envumbo oyo. No, tulinda n'Abangereza. Oh. Olidde. Kakati bwe tuvaawo nga mpunzika kino nti oli bw'aba ayina ebintu ebweru w'eggwanga sinaba kufuna mukisa gugagawala kufuna sente ziteekayo nange byange era bwe mba nzifunye teri kiyinza kuŋŋaana gamba nti naye kangula akayumba ebungereza mu ekonomi eri stable ntandika okunogayo kokka sente tewaliwo mutawaana kasitoba nga sente ezo tozibbye omuntu bw'aba azibbye ekisooka mu bibowe mu bitunde sente ezo zituddize kubanga mtu gambye yazibba kuffe temuzeddiza. Nolwekyo nze ndowooza nti abazungu batukola bulungi kubanga bakangamu nti basobola okussaawo sanction obaoliawo kikkakkanyako ku muliro gw'abaana babadde batukyunya nga bategedde nti ensi esobola okufunda naye batubeerere b'amazima byonna babiteeke ku ki ku mmeeza sisitemu y'abazungu tebalina bibanja. Ndiye katamba yasikire ekibanja kya kitaawe mukibi mukibi yakikira kujja jjawe semakula nti kibanja tekiyina bwe kiri mu record buli ttaka eriri e Bungereza n'eriri mu bbanga mu condominium bayina registration system which is robust ne gavumenti ya Uganda naye tubeerere yakisa eyina obusobozi ng'eyita mu Ministry of Foreign Affairs eyina obusobozi ng'eyita mu External Security Organization kati nga bwe batadde mitimbagano nti eri ploti gundi kukazimbe gundi kwe kuli akayumba kayagula baka kisenge kimu ba bibiri ti balina obusobozi obunoonyereza ne babituteera ku ki ku mmeeza bwe kitabeera bwe kityo bajja kumuwa omukisa okugamba nti bannanga kuba nti nwanyisa ebiki nalwanyisa ebisiyaga ate nga yakikola ffenna twakirimu nga paalamenti ng'eggwanga kuba etteeka liriko eyali sayininga ye president etteeka baalitwala mu kkooti ekkooti omusango neegugira ki neegugoba so batuweemu ekitiibwa kamalirize ne kino ayinza okuba twayagala anitamo omuntu yenaekyamazima ffenna tulina reservation zaffe kubanga nange nandigambye lwaki balonda omuyizi wange okubeera sipiika nga nze yemusomesa wendi naye omukisasa tegunnaba gwange ti lubaale atuula ku mutwe gwoyo gwasiimye yeye yafuna omukisa naye ne bwoba oyagala mu destroying don't destroy institutions omusajja kyenuwa kyebendoza yeyawandiika naga tosaanyaawo kibira ekyo wankima kubanga bwe banaakugoba mujje okuddukira muyina gavument mu Africa eziri repressive executive eri repressive baalemereza lord mayor okwaga awaka ne bagaana mukyalawo okufuluma okutwala omwana mu ddwaliro ekiro ku saa munaana ne batukubira ne tugenda ne tubaggyako omwana waabwe omuto ne tumutwala mu ddwaliro nga bagamba nti omukyala tafuluma ndowooza ajja kufuluma n'omwami we mu bikooyi Speaker of Parliament Rebecca Kadaga ensonga eyo netugitwala ku floor ya Parliament mu mbeera yonna gye tulimu mu bunafu bwonna engeri gye banyoomamu institutions n'abogola naga baveeyo tugenda okufuluma Parliament nga bavuddeyo wakati mu ebyo byonna bye tuyinza okuba nga tulemererwa kubanga ffenna twayonoona nitasaanira kisa kya Katonda waliwo akantu ako kamu Parliament eyo kekyayinza okukolera. Don't destroy that parliament. You will need it. Echo chigambani. Banansi. Anti mburi daba wansinga na aba wagulu. Nsonze mugwe. Nga mpita mugwe. Nga mbaba aba kutude mabega. Aba lowoza. Nti parliament is useless. Institutions are not useless. Fetu izo kweyo nona.
zetufuka useless. Institution yeye yetaaga okuprotecting. Okay. Kangende wa Captain Francis Babu, ensonga ene yenvumbe ezitandise okuteekebwa ku bakungu ba government. Tuyinza n'okuwulira yendala nga zijja kubanga speaker bwe yali ajogerako yagamba. Nze nina ze nesunga. Mbu n'endala zikyajja, zino zitegeeza ki eri eggwanga gwe mu ndaba yeeyo ebintu. Kya nnaku nnyo. Nnyo, nnyo, nnyo. Nti aba Amerika n'Abangereza oba ensi ez'obugwanjuba zonna ng'osaddemu baina obuntu batandise okukola okunyigiriza bannansi abalala bali ku nsi yonna okubakozesa mu Lungereza bakiyita bullying nyonyo ekigambo mu Luganda ekiyinza okutuleetera meaning eyo bakozesa ekifuba okunyigiriza abantu abateesobola okulengeza kakati baali balengeza nga bakozesa IMF ne World Bank ebyo ne balaba nti bagoberera amateeka ne bakozesa International Court bawulidde era omukulu ono abadde ayogera olweru niŋŋamba nawulira nonoonsonyiwa mbadde saakiwandise nti olweru omusango baagutwala mu International Court ogwabo era International Court neegamba nti olulwali lutalo nze bwe nzijjukira nina okukinoonya si mbadde njakira ekyolweru kyagenda mu International Court e Hague era omusango negusalibwa kakati ekyo kimu ekyokubiri America tiba memba ba International Court kati ndoza bagamba nti waffe tetuli bamemba tukyuka naye ab'Bungereza bo bali bamemba kakati njagala kubuuza ani afuga Uganda ba America Bangereza oba bana Uganda obunafu bwaffe Abangereza ne bali babulaze nti ffe tetunoonyereza bintu byaffe nabuganiza musooke mulindeeko tubituusiza omukulu ayogedde nti bali mu kkooti abamu bwe baabadde sanctuary lwaki tebaliyinza omusango ne gugwa ekitegeeza nti batulengeza nga tuyisaamu amaaso nze omukyalo ono sipiika waffe ne bano abakulu ababaddeyo okutuusa kati emirimu gye bakoze mu paalamenti batulagidde ddala gisinga ne paalamenti ezaaliwo endala emirimu gye bakoze mu ngeri ye nga bwagambye oba omwagala oba tomwagala ku sipiika waffe omulimu gwe abadde agukoze of course teri muntu n'omulungi tabulako ki kamogo ayinza okuba nga ayinayo obuntu.